tala Nyebaba musobino mufu magwe Muse ya yagalo bwa uniformu Nende kusayo musi ya febu wengine Kubanga malayo muomu nana Chokanga behu oru mubasiva Chwengine mchala goli no mwa kusibie pale Bukwano mulala mbabu hitatia Chwengine mipira java zungo siva nenusu Chokonu paraka to jitegira Chwengine sabie muka mbuka ganobu kuasa Atoku nyweza noda mubaganga Chwengine lekangende tuare yebi wengine ku Ebisigadde yomu bikunganye biwengene atalina ndaga muntu w'amatofu ayo Nyenda bafunire ndaga biwengene kwe Echo machize mwe settinge Ndiko pale so ni take away Owasigala fuwa yogum Bana kuchemba twala musi ya fe Anwa kuludu nawe chechimu Tumia kasemba yoje tugende Na wayere nga sire ngugu Mwe namba twala musi ya fe Ebu wengene ku Hane kuno nalika ku muntu. Toli nakogenda kuleka ko bano bwana wabutademu. Ne mwana okufuka ku myaka 9 banange nako kakusobera. Bobo bona kateka kubulili. Bwe wali awo soko mbulile. Ai ekigambe sokira dale ekigambe chiwengene ku wachija kuchi wachija wa ne idea yo luyimba lwonna okutwaliza awamu. Kakati ekiwengene ku. Chiva mchintu, abaganda umayo luganda lulimi lugaga. Waluwechi wengeneku, waluwechi siru, waluwechi guagua, waluwe binji. Narabio wanombazira, yungi lako nechi ingiri ingiri. Na mulayo, nabarabio gulo wano. Ngamba wana, sa jono ya kuli ya mbakade. Kakati okufunza funza, abantu obutabaganti, olimu siru. Muntu okole ebintu ebitajansa abachi wengeneku nga tukoze tutyo obutabavuma nti musiru amanye yeddeko ku muzeegwe naye nga ate tumuvumye kintu kiri open kwe kumugamba nti kiwengeneku ebintu bino bimala kutuuka kebumu obwolumu cause okola nnya ennyimba nga ziri n'omulamwa kangambe bwentyo and kati tugembe ku luyimba lw'ekiwengeneku waliwo omuntu yakola akantu ne kapunogo obulungi noga nayo omuntu ono mazima ddala ategeera bulungi ka nofuna idea ya tune yeno okusinga netegereza abantu bebakoze mu nsi mu bungi bwabyo abantu bakola ebintu ebiri opposite muntu nakaba obupangisa nagula emmotoka nga tannazima naye nga tevuga space oba tekola taxi iye yakutambuliramu agipakinga mpa agiteka mpake nayo yankumyeze jo mitwalo mukago omwezi ngamba oyo tabe bwomu na eba tugamba abo nti mu lockdown kubalwe sawe chatuka ngabalina emmotoka ezabwe bebatambula nga abatalina motoka ka olina gamba batandika okugamba kale muli nyebu poloti bwa mwebo batwale ku milimu ni ati bintu byona tuenza kubana be kati bandige no gamba kakati muzimbe na kati ndawe zimbe dwaliro lyo ko gamba tuenda bintu bo bimalayo na ye walwe bintu ebyetaaga ebitonotono ng'omuntu olina okufaafagana nabyo Katonda okujonga kyaganyi kukkiriza nti ndya nyambala nebakawe nebakanyinawo ne ekyo emmotoka kyo tekiriimu ekyo nyongereza ku byetaago by'omuntu naye tebiriko kubiri ebiri meja naye ng'abantu bakola ebintu nga biri opposite n'ebintu ebyandikoleddwa bwe bulamu mwe tutambulira ate ffenna sigamba nti omu obooli naye ffenna bwe tutambula bwe tutyo okay. Kakati kwe kubeera nti nfuna ekintu kyebaite nanoonya buno yanga kati mbagambyeko nti naye ng'ekigambo kisigala kikwatika ne tukikwata ate nno munaire eyo nno hiti wezimu kuhitiza tuina bili ya bili mwe bili eziguddewo omwaka ekigambo abantu kyaba kyamudde nnyo natoka duwulira oluyimba olwo ku mu township tunes ya bazira tone agambo waayi Kazibwe Kapo inano oluyimba luyakoze naye kasooke mbasampulinga mwalo kati nokuwulira ekigambo ng'olinga atakiwuliranga kwate nga kikadde abantu byoyogerwako nga byewayogerako nga byebyabulijjo ebirabwa amuntu buliwoje buli omuntu awulira waagwa muzeeyi ayagala obwa uniform noye buze ati omuzeeyi ayagala obwa uniform ddala abakiwengene kwera yetaaga kutwala bobo omanyi omukyala nga mufumbo najja agaba akanambo oyotobuuza akiwengene kakati oba ogabayaki nga tokyanoonya awo wennyini ndoza saiba mudakikezigana okusembogera tufuneyo ku masimu gagago abantu boogereko ko ne Kazibwe Kapo akayimba ne tuyinza butakateera masimu naye kale supermarket mu Kampala wakati